Nacho cyali kusalamu TV olutimbe lwa Mirembe mukwano gwa tulaba programu Mukeeze ensonga mu nsonga eya amakyaga leero tuli mu mbeera ya kweyiya obulamu bw'Abannayuganda bulabika nga bwa kweyiya mukwano gwaffe tugenda bitunulira tulabe tukitambuliza tuti ekyo abantu kati buli omu la kweyiya waliwo omuvubuka ettololo yasse abasawo babiri abasawo bannansi omuvubuka omuto embulakalevu singa mugana nga Abdulmajid Adamu ninaawo namutuleetera ettololo omuvubuka omuto embulakalevu yasse abantu babiri kweyiya bamusuubiza obugagga ne bulabika nga bwe yatuuse eka tebwalabise teyabusanzeeyo awo we tugenda okulabira oba ddala obugagga buno busoboka omuvubuka omuto okutta abantu ababiri nti kweyiya bwebwe obulamu olwaleero mwe tugenda okutambulira mugana nga yatuuse dda Richard Nkoobi tugenda kuyitira awo tulabe embeera nga bweri nkwaniriza obulamu buli butya obulamu bulungi obulamu bweyagala nze nakugamba Ali nti ensi ffe tuteekwa gigoba ffe tugoba ensi tolina kukkiriza nsi kugoba kati ensi bw'eba ekugoba kitegeeza ogwa bugwiddalu kubanga oba okkiriza ekugobera era olw'ensonga eyo nja kwebaza Bannayuganda bakyasobola okwerwanako mwenna gye muli era n'okubalamusa n'ekiramuso ekisinga byonna nti emirembe gya Mukama waffe gibeere gye muli n'okwongera okubategeeza nti omutonzi yatwagala nnyo n'atuuka ku mbeera ey'okututonda mu kifaananyi kye kuba yatwagala nnyo yatutonda n'atuuka ku mbeera etutonda mu kifaananyi kye n'atwawula ku bisolo byonna n'atuwa amagezi ag'okusalawo ekirungi n'ekibi agasinga ag'ebirala n'atuwa amagezi ag'okubiri ag'okwefumiitiriza osanga oba tolina kyewaakoze osooka newefumiitiriza era n'atwongerako okumanya Katonda yatwagala nnyo n'atuwa n'obuyinza eri ebitonde bye ebirala tubifuge obeera n'eŋŋamiya simamba laasi nte embuzi nkoko ate mu abasajja n'abasukkulumya n'abawa n'abakazi ng'atukuulamu olubiriizi nabo n'ababawaako obuvunaanyizibwa n'atakomaawo Katonda n'atwongerera n'atugabira ekirala n'atugamba nti bw'ofuuka omuzadde n'abo bonna b'ozadde n'oleeta ku nsi bali wansi wa bigere ebyo era feno tugamba nti omwana ejja neeba wansi wa bigere bya mukadde si eno yokka mu Busiraamu ne bw'onoogenda n'osoma ebitabo byonna ebya theology mu madiini ne mu nzikiriza endala ne mu nzikiriza abajjajjaffe mwe baali bakkiririza era nabo bakkirizanga nti omuzadde ye byonna ku nsi kuno omwana olina kuba mugonvu eri omuzadde yes kakati Katonda bw'aba tuteekamu eyo embeera naebyo kiva waffe okutandika okuteekulula emiteeko egyo emiteeko twagipangulula kati tugenda tugiteekulula mu kuteekulula emiteeko egyo mwe tugenze ne tufunira ekigambo ky'okweyiya taka neeyiya embeewo naye Katonda yatutonda kuba bayiiya so si kweyiya kati obuyiiya bubuzeewa bulazeewa bubuliddewa tulyoke tudde mu by'okweyiya obweyiya kiki ekireetera abantu okugjamu kibayita okuyiiya ne batandika okweyiiya kiva mu kibayita system ez'ekitundu ekyo mwokola ki mwoli system z'ekitundu mwoli zikuleetera okutandika okumanya nti oli muyiiya oba weeyiiya kankuwa example abantu mu kyalo abakuliddeko mu byalo ebyalo bino byalinanga system ne bakugamba nti system y'ekyalo kino oluzzi Naalongo tebalusenaamu na kidomola
oluzzi Nnaalongo tebalusenamu na sefuliya eriko nziro. Oluzzi Nnaalongo omwana omuwala ali mu nsonga talusitamako kusenako kino ekigambo ne bakozesa ekigambo Nnaalongo ne bakitondawo okukuliyetinga omuzizo kuki ku luzzi olwo okusobola okukuuma amazzi ago nga mayonjo. Kitegeeza ki kyali olwokuba sisitimu eyo y'okukuuma oluzzi olwo yalina okubaawo kyaleeteranga abantu b'ekitundu ekyo okufuuka abayiiya okuyiiya engeri gye bagenda okugyamu amazzi mu luzzi olwo olulina obulombolombo bwalwo. Kakati n'osanga mwe twajjanga gye tuyita entawuluzo nti wakwatanga omutinga muwanvu ne mugusibako ekigenda okusenayo amazzi nga mugaleeta ne mugayiwa mu bintu byammwe bino ebitatukula ebitakkirizibwa kufubutikibwa mu luzzi olwo nti entamu y'enziro wadde ogituusizaawo wali ofubutukamu ekidomola kyo n'entawuluzo n'oyiwamu n'amazzi so totwakamu sefuliya kusenamu mazzi. Kati obuyiiya obwo bwajjanga bukuliyetingibwa bwe butyo. Obuyiiya era nze njalako nadde nina akatabo gundi emu gye nsoma article. Omwami omu yali abuuza bamubuuza yali ndowooza nagisomye article eno yavudde omukulu wa Fulogutu yabadde agiwandiise. Wafula Ogutu ng'agamba yali asoma e China mu university emu. Omusajja alina ebibuuzo bye yajja akola ki? Ababuuza ng'abayizi. Ne batuuka okumusekerera ennyo nti twatuuka okuwaayo ne tuwaayo n'olulimi. Wano mu Africa kandeete mu Uganda twewaayo n'olulimi ne tuluwaayo eri abazungu. Twegaba oba twetunda buli kimu ekyaffe n'olulimi ne tulukwata ne tulukola ki? Ne tuluwaayo. Twawaanyisa bo ne batuwa olwabwe ffe ne tubawo olwaffe. Kitegeeza buli lwe mwejjako pawa y'olulimi mwejjeeko pawa y'okulowooza. Era si togamba nti kyabwewussa okusanga abasajja bonna be tulowooza nti bali successful wano ng'abasinga nga kirasi za wansi nga bagenda mu bitabo basomako kitono. Nga ye mugagga tugamba ali successful tugamba nti guni mugagga nnyo naye ng'okusoma yasomako kitono. Sitegeeza nti abaana tebagenda mu masomero. Si kyotegeeza. Twetaaga okugenda mu masomero. Naye mu masomero tuteekwa okutandika okuzimba abaana baffe okuva ewaka kiki kye banonayo. Eri embeera y'okugamba genda osome omanyi bw'osoma akatabo ka Poor Dad Rich Dad ka Robert Kiyosaki I think akugamba luli edda bagendanga ku ssomero ng'akugamba omwana wo muweerere mu masomero amalungi afune grade ennungi asobole okugenda ku university afune scholarship akomewo afune omulimu omulungi bwekyalinga. Kati nkubuulira olwaleero bwogera n'otunulira statistics zonna omuntu yenna asomeredde ku eyo level nga kyalowooza okusobola bw'omusanga mugagga mubbi yabba ssente za gavumenti. Leka naawe nga teyasoma nkubuulidde kubanga bw'omala okusoma kati gwe njagala ombuulire mu civil servant wano asinga okusasula ssente nnyingi. Olwaleero kati sikofolaba abantu bonna abasinga kati bali mu kulwana kugenda mu government parastatals kubanga baziwadde authorities. Bwe baziwadde authorities zino akiti zaazo zijja zikuliyetinzeewo omusaala ne zikugamba nti iddiwe Kampala wa miliyoni 4. ne tugamba nti Uganda Revenue Authority yemanyi bw'esasula maneja waayo. Ekyo kya bubbi. Tekiri mu buteeketeeke. Tekiri mu buteeketeeke. Kyakweyiya. Ono ali under which grade kye y'omusaala compared to byonna okujja ng'ogoberera. Kakati bwe tugenda okutunuulira abo nekuleetera nti omusajja wa revenue afuna over 50 million mu salary with allowances. Njagala omukompeyalinge ne Kirumira owa senior 2. Muzeyi Kinikalisa yasoma kituufu but tosobola kukwata bugagga bwe n'obuleetinga na education level ye.
singa bamuwa omulimu mu gavumenti n'amutwala mu UCC singa bino si byakola ki si byalina singa si byayiiya kati si kyendeeta bino byonna tubiga nti tuteekwa okusooka okumanya tuteekwa kuyiiya kufuuka bayiiya tuve mu kweyiiya naye kiki ekireese abantu okweyiiya ye sisitimu eri wano eriwa era ojja kugamba gavumenti nze nkugambye sisitimu ey'ekitundu mwokola ki mwoli tugeze nti ndi kawempe sisitimu y'ekawempe yendeeta okuyiiya oba okweyiiya kakati lwaki ngamba gavumenti kubanga gavumenti is beyond president ministers n'abalala no gavumenti entuukako nze nkuubi I'm the government kakati nze nkuubi kiki kyenkuliyeti nze nzize nina ekyuma nkuba buwunga bunnajjuka ndeese omwana ono mujja ekiboga ekikabala gye nakulira omwana ono bwe muleese ne muteeka enaakuwadde mu byuma bya kasooli ne mugamba omusala gwe nsobola okumusasula gwa mitwalo 15 omuki omwezi atandika okucapa obuwunga ono omwana gwe mpadde emitwalo 15 alina okupangisa ennyumba mwana asula onfunye bulungi mwana muki mulenzi akuze ekyo kiri mu butonde wano especially wano mu Africa wonna mu nsi nti omwana omulenzi bw'atuuka mu myaka 18 nga tasoma ali mu kukola ateekwa kulowooza kukuwasa afunayo munne bwe kiri kakati agenda kufunayo munne naye mu kyalo ekikabala gye namujja alina muzeeyi we jjajjawe Lunkuse gwe yaleka ekikabala ng'ono omwana alina omulabirira oli yamuyirawo omubiri nga jjajja kakati atuuse e Kampala naye alina okuyirawo jjajja omuwa emitwalo 15 onfunye bulungi ng'ebyo bitadde wabbali afunye n'omwana ze azadde ayaya firstborn agidda mu bizibu wakati kayumba abapangisa ka mitwalo 4 embeera sinnungi atambuzaako ebigere ekitundu ati omwana ono agenda kutandika olwokuba sisitimu gye mwakuliyete nga temwateekawo kye bayita minimum wage agenda kutandika kweyiiya kati omwana ono mu kifo ky'okutandika okufuuka omuyiiya gwe naawe amukozesa tomuyambye kufuuka muki muyiiya ogenda mumufuula mweyiiya atandikirawo okweyiiya abezeewo embeera atandikira ku buwungawo bw'omuwadde okukuba atandika okweyiiyiza kuba bwe bakiyita kakati omulekedde kiro tani 15,000 ozisuubira zijja kukubwa obuwunga tani 2.5 zikuwe ne brand ogenda okuddamu ng'akugamba obuwunga muzeeyi bwaganye bwakoze wastage nnene kasooli yeevedde wastage yabadde nnene olatandika okukola ki okweyiiya kati mu process y'okutandika okweyiiya igwe naawe olwokuba kati kimaze omuyingiramu ekimutaddemu nti bateekwa kweyiiya bw'otandika okutegeera nti ali mu kweyiiyizaamu ng'omujja ku mulimu omugoba omaze omujja ku mulimu tomuzizza kikabala gye wamujja omutadde ensemuko atagende n'ensi omwaka mulamba gwakoze naawe emitwalo 15 gy'omuwa abadde akolera mu deficit ng'abeerawo okusobola omulaba nga ajja nakukolera bwe buno buwunga bwo bwakola ki bwatunda kakati omwana oyo bw'amala omutta n'afuluma n'ayingira mu nsi ajja n'ekyo okweyiiya kyavudde nakyewuwo experience kati ayingidde muno ayagala okusasula ennyumba omwana alya jjajjawe Lunkuse ekikabala yeetaaga ebintu n'ebirala kikyaddako kwongera mu maaso nakweyiiya ng'ajja ku street eyo gye tuva ng'ajja ku street yesterday nabadde nsoma ku police ya investment authority ku SMEs micro small and medium nga njagala kuzuula balinawo police eno eyamba etya bwe nagenza gisoma ng'omuntu gwe bayita owa micro ye muntu alina miliyoni 10 yagwa mu micro era nga bw'oba ogenda mu SME division okulaba omuli okusobola okufacilitatinga n'okukuyamba biki kati batunulidde nti omuntu ali mu micro alina miliyoni 10 kati bino byonna ebintu tuteekwa okubirowoozako ovala njogedde ku system nti
tulina okutunuulira tusobola tutya okuyamba waliwo kati omuvubuka olwaleero ng'omuvubuka ono abadde aweesa byuma abadde muweesa okay kyasobola okuweesa obudde buno akozesa omuntu ogu omu wambayikulu bakulowozeza ku bantu bana asobola kukola ye na muntu wakumeka wakubiri omu ne bakola obutamu bwabwe bwa aluminiyamu obwo capital gwalina gwasobola okukozesa wakakadde kamu kyokka gwe bw'ogenda mu division mwali obala wa milioni 10 ono omulese wansi owakakadde kitegeeza tagenda funa support kati balina akakadde kamu naye bw'amala okukwata amasefuliya ago n'agakuba n'agateekamu ayagala okutandika okujja gakola kyo gatambuza okugajja mu district emu asobole okunoonya ku district endala oba asobole okwongerako ku muwendo gw'ebintu byafulumya kimwetaagisa okuteekamu amafuta petrol station fuel gundi olwaleero liita ey'amafuta olwaleero egula wakati w'1,403 ku 1,425 kitegeeza olwaleero omuntu okutikka amasefuliya gaago agende agatunde katugambe ng'omwana ono agakolera nja kukozesa district nzize mmanyi mwenva omuto gy'amanyi enkuba gyetonya ekiboga ewanakawunde yes mu bannakawunde naye twajja ate ne tusanga ab'e Kampala nga bo bannakawunde tusinga ndeka naawe yes twave feri ewaffe ekiboga oyo nakawunde munnange bw'atikka amasefuliya ogaleeta e Kampala kafumbe mukasa yeetaagisa emitwalo 2 emitwalo 4 transport twand flow nga tebalinamu kyajinga za kusasula bintu bye biteeka mu buutu ya taxi akutte entamuuze 20 azitadde mu buutu ya takisi ye bajjamu jako emitwalo 4 nga tebalinabala bibi byatadde mu buutu naguli mugugu kitereke ayino kisasulira kitegeeza omusajja ono okuleeta amasefuliya ge ku kafumbe bawali bakasitoma abangi kimwetaagisa emitwalo emeka 5 okutuusa emaali mu kibuga agenda gitunda mmeka kakati agenda maliriza ati agenda okulaba nga takyasobola kusasula oli omukozi akozesa omukozi nga naye amwejjako kitegeeza bw'amwejjako ne production ye ekka kuba bye babadde bakola ababi asigadde omu bw'amaliriza alazeewa kweyiya abadde omuyiiya akkiridde mu kweyiiya lwaki kivaawa abakozi bonna be tulina mu gavumenti tebakyali bayiiya bali mu kweyiiya leka naawe n'aba gavumenti bonna lwaki ba permanent secretaries bali mu kweyiiya gwe nsobola okulaga wano ebbaluwa era kino njagala kutegeeza abayunula mwerwaneko nnyo mulabe nga mwejjamu kawookuumi bw'abanga omuntu ali mu yunula bamuwadde okubeera contract manager owa project asobola okugenda n'atandika okukonaivinga ne ba subcontractors n'atuuka n'okuwandiika ebbaluwa n'agissaako muki omukono ng'agiwandiika ng'ategeeza bacontractor ate balina okusupervisinga ofunye bulungi balina okukola ki okusupervisinga nti ba subcontractor mubawe bano ono ate nga ye balina bano bacontractor balina okujja bafune ba subcontractor babasubmiting ewuwe abaverifying kyokka ye kati ye adirectinga contractor butereevu contractor nti bano benjagala ayinayo ababe bayagala kyekituuse mu bitongole is a contractor manager. I know him. I have even a letter gyeyawandiisa kubanga olinginiya nguudo mwodiringira kati n'abakozi ba gavumenti nabo bali mu kweyiiya. This man asasulwa omusaala ali mu office ku level ya contract manager. Era ensi eno yonna emutunuulidde okulaba nga tufuna oluguudo olulungi naye alina bayagala bakole kitegeeza bano bayagala bakole be balungi oba be balungi balina ssente ze bali mu kweyiyizaamu. Ye wali tukiyita tya commission kwe kuli akavaake so simutino agenda kufuna omusaala
ate ayagala yeeyizeemba yeeyizeeyo kakati oyo tasobola kutraininga mwana we nti oteekwa kuba muyiiya kubanga nze ono kikyemugamba omukulu ono yinginiya fuuka muyiiya kati gwotegedde nti sente za gavumenti tezikyakumala ng'omukozi wa gavumenti fuluma oyiyiza otya okuzongerako kati fuluma kolawo kampani yo ng'omuntu registering giprequalifying tandika okubidinga emirimu wadde oli eri fuluma yo aveeyo yes wakati gwe tugambye nati oyagala kwati ziri tezikyakumala oteekwa fuuka muyiiya so kyoweeyiiya atandike kampani erimu ya gavumenti nga nkubi bwe yagamba nti nkoyo okunkozesa nkoze kampani yange kati bampe ettenda jangu obidinge n'abala bakuwe on merit kati gwe teweeyiiya nga nkubiri kyane teweeyiiya oli muyiiya nze ndi muyiiya kuba ogaba n'emirimu ntuula wansi ne ŋŋamba nti okay gavumenti kati efunye ekizibu kya mmere abantu beetaaga okulya kituufu tu abalimi we bali kasooli bamulimye agenda bavundako okay bwenzimba sitowa nengenda ngula kasooli ono ku balimi wadde mbamugulako layisi naye semba mugjeeko n'atabavundako nenjija ne mmutereka mu sitowa yange ate sigenda kuddamu kutunda kasooli kati kantunda obuwunga neetaaga kinti neetaaga ekyuma naki ekibukuba nenkiteekawo bwe mmala okuteekawo ekyuma nengamba nja kwetaaga abakozi nemba noonya abagenda obuveera bwetaaga branding nenoonya branding obuki kunassa nemufuna agenda ku brandinga buki buveera kakati netandika okunoonya chain ya agenda okusaplayinga oba okusaasanya nembateekawo ngenda okuva mu kuyiiya kwange kwe natandika nze mu kisenge kyange oba ne mukyala wange oba ne mukwano gwange ali okay nga tukufulumiza nga tuli mu kuemployinga not less than 20 people nga gwe okwata mulawo okugoya nakulya not less than 20 people oko sikweyiiya okukuyiiya oyiiya okuyiiya kyetuteekwa katonda kye yatutondera tuteekwa tonda nga tujjeeko okumusinza okugumugulumiza n'okumutendereza ng'abakatuli kibe tugamba twongerako ekigamba nti n'atuwa tuyiiye okusobola okulya ensi eno katonda yatuwa tuyiiye tusobole okulya ensi eno kati tosobola kulya nsi eno okuggyako ng'oli muyiiya eyeeyiiya talya nsi teriyo muntu agenda kuba nga yeeya kati ekireese wano be bantu okulowooza diiru bwe bugagga diiru bwe bugagga ensi abantu be tulina mu Uganda olwaleero balowooza obugagga oteekwa kuba diiru obugagga babusonda waliwo eyayimba mbu obugagga si kusonda obugagga babuzimba obuzimbira wanga tewali ssente nkubulire obugagga bazimba buki bazimba buzimbe kankubulire nina mikwano gyange gyemmanyi nga balina wakati wa $250,000 ku akawunti naye nga babuuza kye bagenda gakolamu nga ziri ezebasa kyokka nga ate nina mukwano gwange gwemmanyi ng'alina $1,000,000 ng'agikozesa n'alya ewuwe n'anywa n'akolaki buli kimu obukadde 5 butudde abuuza nkole ki oweemu yatambula ate tenkanya obulamu kakati okugaggawala si bungi bwa ssente obugagga bazimba buki buzimbe kyona asobola okuzimba okuva mu kakadde akamu n'atuuka mu babinojjo ne tulaba nga kiyosiki efuusa akeedi genda onoonyereze ku musajja wa Capital Shoppers yatandikirawa nti oluusi abamu babiwakanya netugamba nti byemuke yavuga ku byennyanja abantu ne bagamba mutwale linammwe babikola amanye balina abantu bayiga okusoma genda osome akatabo ka Mulwana ne title yaako ajja kubuulira wa weyakolaki weyayita tu akubuulire nti era alowooza okutandika okukola faamu eyo yakwata ssente ze n'azisonda n'ateeka ssente ez'okusasula omusajja Omunezerland mu South Africa oba Omunezerland n'aterekawo ssente zagenda omusasula omusaala omwaka mulamba naye nga gwayagala okuleeta amuyambe nga ye talina ssente naye asevinze ezigenda okusasula manager wa faamu ye amuyambe okuzimba faamu bw'osomera akatabo ka Dr. BMK akulaga enambika gyonza okulambikamu ssente ne zifuuka ekinene kakati obugagga bazimba buki obugagga si ddiiru
era nga gombuulira ayakuba ddiiru mu bugagga ayamala nabwo emyaka 10. Kazi Semwanga yamala emeka? Simanyi. Taliwo yafa. Ayamala nabwo emyaka 10. Jelize enjawulo ey'okuba ne ssente. Brian White yatugamba nti ssente ze zaava gundi Italy. Yasikira taata we. Kati nze gyashifuna mukisa bagoberera. Tobagoberera. Ssente bazirespectinga. Oziwa ekitiibwa. Ssente baziwa ekitiibwa. Nazo zikyagala. Era ssente kyesinga okwagala kwe kugiwa ekitiibwa. Ogizinga otya? Ogiteeka otya mu nsawo? Ogisaasaanya otya? Sente? Ogigabirako otya omuntu? Nenkwata ne ngamba gidukwata. Bagigaba batya? Gundikwata. Kati nze bwe nkusanga ng'oli mu kujalabanja ssente. Njiwaawo ne mansa. Gwe toli mugagga kuba tomanyi na ssente bazikola. Oyo si muyiiya. Oyo si muyiiya. Yeeyiiza mu ssente zaffe. Kakati abasajja abazimba obugagga obalaba. Balinawo batandikira. Wenyini awo Engineer Richard Nkubi we tugenda okutandikira ekitundu ekyokubiri. Abazimba ssente batandikirawa? Tuli mu kweyiiya na kuyiiya. Embeera ya Uganda buli omwaga waende kaneeyize wano wenzije ekyokulya, kaneeyize ku street wano wenzije ekyokulya, nosanga olinga atembeya bugaali buntuntu buki naga waneeyiza wano wenzije ekyokulya. Olwaleero twagadde nnyo tutunule mu mbeera y'okweyiiya n'okuyiiya. Omukulu ono Engineer Richard Nkubi akusomesa akugamba nti ekijje ku bannayuganda obuyiiya kulabika nga ndowooza tulowooza buli kimu n'obugagga ddiiru. Erinnya Nzagi Kasujja Ibrahim Ali. Programu Omukeeze. Nsonga mu nsonga tukomeo katono. Tuumulamu tukomeo. Good morning. Nawo kyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe programu Omukeeze. Nsonga mu nsonga eya leero tuli mu buyiiya kulabika nga at least tuzimba kye tuyita obugagga ne tuzimba kye tuyita embeera etali mu kweyiiya mu bannayuganda. Ndowooza embeera erabika nga yo etabuse butabusi. So twagala tulabe zimba atyo obugagga etwandiise obwensibu tetugaa nti olina billions wabula osobola okuba n'ensimbi zo nga zikuteeka mu mbeera etali yakweyiiya. Mukanda wange gwe atulaba nine Richard Nkubi Engineer mutetenkanya yakuba obuwungaaya alima enguudo simanyi akola biki kaakati awo simanyi oba bikwasaganya atya ttaka teriika mu buwunga ayizulu. So ndowooza lwaleero munnayuganda twagala oveemu ekintu kiri ekyokulowooza nti ssente okubeera nazo either oba olina okuba ne gwoyiiza gwe weeyiyirizaamu oba olina ddiiru gy'okubye ssente eziwangaala. Lwaki tulowooleza mu kimu ku ddiiru olwaleero tetulina bagagga mu Uganda. Buli agaggawalawo ffe eno mu propaganda tugamba oyo yakubye ddiiru. Oyo yakubye ono yazimbye za gavumenti za kino bizimbe tubiwadde ba Janet ba Muhoozi ba Museveni. Buli ssente buli bugagga bwa ddiiru. Ate munange kifaanana olunaku lumu lady yali ya Pale FM ina gundi gye yategeka program yali eri ku bya company zitwala abantu bweru. I was a marketing manager mu company emu. Naye twagenda ku pano kuli twaliko nze Honorable Muwanga Kivumbi wakitiibwa Tamale Mirundi kwaliko n'omuntu omulala gwe sijjukira naye bano bwetu bwe yakola ki bwe yali. Kakati mwanji mumi naŋŋamba tinali njogera kati lokati nali nvudde ku side ya labor export kwe kuŋŋamba kati golaba oli kapere yakuyita kapere oli kapere banagiri kampani ezo gweza n'okuba tosobola kukola ki kubategeera tulagana. But afterwards twajja tufuuka bamukwano netwala ne munyo nemugano nti sikijjaawo nti waliwo abanene abalina kampani naye waliwo ne kampani nga siza abanene ng'oli yakera baakera ku makya abavubuka basatu ne bazitandika abakyala abaki ne bazitandika ne bagenda ne baregisteringa ne bafuna license ne bakola nga bwekiki bakola. Kakati ye problem gye tusinze okufuna wano olwokuba nti tulina molodike nnene nti embeera y'obuntu efudde nnyo
etuweddemu buli muntu alowooza ateekwa okugaggawala ng'akubye eddiiro ng'anyaguludde omulala. Y'ensonga lwaki nti olwaliro bw'ova wano Bokisa n'ogenda ozimba ekizimbe ekawempe abantu baagala kusooka kutunuulira myaka emeka gy'omaze mu midiya. Otobyotya atunuulira kizimbe kino ddala ajja mu arcade eyo. Olw'ensonga balabye kubagenza ate ne babba mu gavumenti ne bateekawo ebizimbe ebyo. Nange olwo bagattira mu bali. Naye ne bagamba abantu obugagga bw'abantu jja bulaba. Engeri y'okulaba obugagga bw'abantu saba nnyo Mukama akuwa obulamu. Gavumenti eno ekyuke ng'oli mulamu. Olaba obugagga bw'abantu. Ojja kukakasa ani omugagga n'ani omwavu. Obugagga bwa ligimu tebusukumuka ligimu ndala. Nti emyaka 5 nabo kisanja kati obugagga bufuuka nanti kugambye obugagga bwa ddiiru. Bw'oba obukoze eddiiru ng'obukolera mu gavumenti eriwo. Bw'oluvaabwo naye genda nabo kankubuulire. Omuntu ayali akolagana ne ba permanent secretary Mwami Museveni be yawandiiseeko nga retired. Abawummudde. Yali on the public interest. Yes. Abawummudde. Retired in public interest. Mu bufunze babadde kyabulabe eri eggwanga. Abawummudde. Beyagyewo. Mwami Museveni n'abalaba nga alina bataasa ku ggwanga. Muhakaniza abadde mu finance. Namusindika eri yetabadde kakati njagala mbuulire abantu abo babanga babadde balina ddiiru ze bakuba nga waliyo abadde agaggawala olwa ddiiru kati yayavuwadde kubanga kati omupya yakoze eki yazze nga gweyagala okwetegereza click njagala obeera observant nnyo mukulu Bokisa ngeri gy'oli mu media njagala ogenda otunuulire baani ababadde bafuna contract baani abali bafuna contract z'enguudo contract z'ebintu mu KCCA ku mulembe gwa mukyala waffe ab'olugave Jennifer Semakula Musisi abadde bafuna butenda baani abafunanga tenda ojjolabe kitaka wabeereddewo baani ababadde bafuna ojjolabe kisaka wazze baani abafuna ne kunasa sebagaleda baani abali bafunanga kakati ojja kutandika batunuulira bafaanana tenda zino kati ogenda kulaba abantu ebava mu tuyita obugagga obweddiiru so obwensibo obuyo tabuzimbye njagala tunuulire waki bwe tubuyita kati olwa tule bana abavubuka mwe mugamba nti beeyiiya naye ng'ekyo kyennyini ekigambo kibi kibakola omuvubuka ono atunda minwe gy'amatooke oba atunda buntu ku street obutonotono naye nze nakugamba oyo omuvubuka atunda obuntu obwo ku street singa ayagala kuzimba bugagga mu myaka 5 asobola ova ku street nga mugagga kisoboka yes akikola atya omuvubuka ono atunda buswiti buno nja kuweerezaako lumu kagundi kennaawa k'omusajja nti omuvubuka ono atunda buswiti bw'aba atunda buswiti waliyo warehouse ezireeta wano switi ezo nga warehouse nga industry area nga ziyingiza wano bintu basaplayinga kitegeeza omwana ono bw'aba abadde agulayo buswiti bwasiringise omutwalo gumu najja n'abusaasaanya ku street ekyo tuyita okweyiiya naye obwo buswiti obw'omutwalo gumu nkakasa busobola omuliisa sikakasa nabo musasulira ennyumba sikakasa kitegeeza kino kyakwebuzaabuza alindirawo masimu akube yeeyiye alindirawo kintu kirala naye nze njagala kati bwe tusanga gavumenti erina abantu abalowooza okusinga ku be tulina gambo byange mbyegendereza wangi gavumenti erina abantu abalowooza okusinga ku be tukola ki be tulina bandibadde bateeka amaaso gaabwe ku bavubuka bano nze nina omuvubuka namubuuza lumu switi ono omugjawa nambuulira ku dduuka kwakola ki nemugamba lino edduuka ogenda bunaku n'ogulawo switi nti nemugamba lwaki togenda n'ogeininga trust gye bali batandika okuwa bw'otunda nga bw'otunda nozaayo
oli mu muzimba atandika akola obugagga obwensibo. Kakati bano abaana olwokuba nti kiri kyenagamye nti twafa nnyo obuntu bulamu bwatuggwamu n'okuyiiya kwatuggwamu tulowooza mu kweyiiya. Ye talowooza nti asobola okugenda mu warehouse eno n'abagamba nti please nsobola okutunda switi wammwe ate nenkomawo. Talina ngeri gyayinza bamatiza ne bakkiriza omuwaafuke supplier waabwe. Lwaki n'oyo ayingiza switi wano yabbye omusolo. Leka naawe tenkulimbe kati eri yabbye omusolo. Kakati yalowooza olw'okuba yabbye nakuwa naye bagenda mubba. Nkiwulira ye bwakola yabbye omusolo. Kakati alowooza bwakuwa nawe ogenda mubba. Abasuubuzi baffe be tulina wano abasuubula e China babbye Abachina. Nakati olw'okuba babbye Abachina ne baleeta wano ebintu obwongo bwe bumulowoozesa bwakwata ebintu bino n'abiwa Alibokisa n'amuwa dazini y'obuteeteeyi oba obupale agenda abutunde alyeko amagoba amukomezeewo naye yeezimbe alowooza noona ajja kudduka nabo nga naye bwe yadduse ne bwe yadduse nabye China bwe bakola bajja kukukyawa Richard Nkubi nze siriiko kwabo nanti kati nze kimukama yannyamba yakuyamba ki mu nsi muno bwe yali anteekamu yampa obuvunaanyizibwa bwa kumusinza na kumukkiriza talina mulala gwe yaŋŋamba kutendereza wadde okusinza. Abantu bwe bakuba ddiiru abatayagala mulala agirinnyemu aba experience agifuna omwo yalowooza mugagga. So obugagga bw'abantu buyimiriddeawo. Nze nkubule abantu abazimbye obugagga bwabwe beebaliwa balina kye bayita distribution chain. Nti asobola okuba alina ente ye ng'akama ebidomola byamu ng'asobola kukama liita z'amata 10. Azimba bugagga alina ente ye ekama liita y'amata ki liita 2 ze liita 10. Naye nga omusajja atwala amata ago omusunda ajja n'agamuggyako tamulekera ssente tamumanyi namumanya. Wabula oli musajja atamuleba ku kyalo okwo atambuza mata najja ne boogerage namugamba gaaga amata gange weegala ente yazisigaza gwogera kutwala liita 10 oleme kudda ekyazikami. So gw'olumu abwali ye gw'otwala liita 10 totutte ente ye. Buli kimu omuganda agerawo ngero manya atabbye simanya atasse muyima ekitasse muyima tekimala nte ekitatta muyima tekimala nte. So omulaalo bwaffe nte ziyinza okukola ki? So muyima waali ekitatta muyima tekimala omuyima ye mulaalo alunda tafudde waali. Kakati ono omusajja kyegambye nti azimba ati agenda kuwona omusunda atwale liita z'amata 10. We yandibadde atundira liita y'amata nusu 5 ku kyalo agenda giwona omusunda agitwale ku nusu 10 naye nga ssente tazimuweerawo. Atwale leero atwale n'enkya atwale na luli amugambe ssente nzikuwa mu wiiki. Amuwe ssente za wiiki ow'amazima oyo ateeyiya azimba bugagga bwansibo. Kitegeeza ono atwala amata gano alina gy'agatwala. Waliyo gwagenda bali balaba bagenda kulaba kye bayita constant supply. Ye chain eyo gy'otegeeza okuzimba obugagga. Kati eno constant supply eva ewoono kitegeeza kibajja mujjako mulimu gwa kuba waki kuba bali sure nti amata gajja kutuuka. Naye noono olw'amazima g'alina enkuubi amata ge gwalowooza gawa. Kakati ono omusajja munewamanga ku kikopo ky'amata akifunako nusu 2 naye nga kiri constant nga ono awaayo ssente ekyo kye bayitanga unioni ze muli mukayaniro olwaleero mwabajja wano nga musomye nnyo okusinga Amini alitaasoma ezo mwazijjawo yateekawo unioni ezo nga bayitira omwo. That is my wale mwabalowooza nti mwasoma mulina ebitabo era nze kovula balina moto yange siwa mulimu ku muntu lwampapula ajja ne zidiguli ze ng'aziwuuba nga tosobola osanga omuvubuka nga yasoma marketing ng'alina diguli mu marketing nga tasobola kukolera business strategy. Kati nze oyo muwa omulimu awe tomuwa ate aba agenda kwongerako ki ku kampani eyo. Kakati nga nze nnyimuka wano nga ngenda ekayunga nga nsanga omuvubuka abadde anoonya akatale k'ennaanansi nga mubuuza akatale k'ennaanansi obadde okanoonya otya nti bwoti ne bwoti ng'alina ne connection e Kenya e Sudan e Congo. Teyasoma P6 amanyi bulungi okunoonya akatale gwe ng'oleeta nga nze muleeta wano nga mufuuwako enfuufu
ng'ayambala amasuuti yes lyate okutegedde kiraba nga omusanga wano ku Salamu TV ezebbaga bamugenda kugaba ebya Idi naye ffe tulina obuwunga bwaffe lwaki temubugattako ng'ajja wano agga nti tugabe kino kata ya Idi nze nina moto yange ndowooza nabeerako nawe mu meeting nekugamba nze bwe tubanga ffenna abaliwo tuwulira Oluganda sijja kwogera Luzungu Oluzungu is not my language. It's a mode of communication. Kimu ku byonzo okuyitamu okutuusa obubaka ku mulala oba communicatinga. Singa kusanga ng'olulimi lwemmanyi naawe lw'omanyi tetusobola tugatta ng'Oluzungu lutugatta lutwogera. Okay. So ekikuleesa olulimi si level y'okutegeera. Kakati mwe ensobi gye mukola nti gwe mkuwadde ako kantu katono nnyo ono omwana ani amulowoozaako mubalaba ku street ono omuvubuka atunda emyera atunda myera naye waliwo mu katale ke kamu ak'oku Kaleerwe waliwo omwami Kimu oba Dalawusi abaleeta amatooke okuva embalala bagabatikira ne bagabaweereza mu nsawo ne batikkula loole y'amatooke ne bagiyiwa Kaleerwe ekiboga avaayo ka amatooke tulimira ddala mulimu amatooke Mugereka Kinoni Kidadda Kikabala Kigando Mulagi mmere yeve nejja wano nebugerere nze nva mu mmere agivugo gireeta e Kampala ono atunda emyera gwe yandibadde yeekwatako chain n'etambula olw'amazima kubanga gwe ono omusajja Dalawusi ali wali Kaleerwe ayaleese amatooke ge mu nsawo n'aziyiwaawo ayagala bagenda gatunda gaveemu ssente aziweereza omusajja bloka amuweereza amatooke wa mu kyalo kitegeeza gwe bw'ojja n'omugamba gwe oli muvubuka gwe Alex obaani tolina gwe ssente naye ate osobola okutunda capital omulina capital kyeki mutwe sente Latin capital si sente yes capital mutwe si sente yes capital omulina mutwe gwe genda ogambe Dalawusi omugambe Dalawusi nze ngenda kutunda ensawo ye y'amatooke tosooka kutunulira sente zigisobola ensawo eyo amazima it's a part of capital abasajja abolaba abo mu abattoir oba mu Lufula abasala ennyama y'ente bazisindika ku mabucha nga tebabawadde ssente olina asala ennyama wali ente nnya n'azisindika oba bitukaaga n'azisindika ku bucha ez'enjawulo nga tebamuwaddeeyo wadde 10 nali manyi batwala cash nedda si bonna bayitirivu genda kukena ne bucha omubuuze Kaleerwe omugambe ennyama ogifuna otya wano n'atunda ow'amazima omusajja ono n'ajja akawungeezi n'akatabo ke nti kinene bucha alinayo 60 Masaka bucha alinayo Mitex bucha alinayo ne bamubalira ne bamugamba ko zino zezabusebo zitune balance tujja mukuwa n'agenda n'akuŋŋaanya ssente akawungeezi n'asuubula ente endala kumacha n'asala n'asupplyinga kitegeeza nono wabucha afunye omulimu kyetwagala okwejja mu bavubuka baleme kulowooza nti okweyiiya bwe mu ku miteeko Katonda gye yatuteerawo okukyusa obulamu ogwo teguliimu okweyiiya tekuliimu mu miteeko Katonda gye yatuwa okukyusa obulamu wabula Katonda atuteerawo omuteeko gw'okuyiiya tube bubeezi bayiiya bayiiya gwe bw'otunuulira wano bw'ojja ku Salamu TV problem ki gye balina gy'oteekwa okusolovinga gy'olina okutunuulira mugagga gwolaba mu nsi alina ekizibu kyali mu kuwa eddagala kati nze nfuuke musawo okugjawo ekizibu nti kampani eneetaaga nina kye nnina gyongerako gwe lwaki otudde wano olwalira emabega wa kamera Salamu TV erina ekizibu ekyo ani agenda otuula emabega wa kamera yeetaaga omusawo agenda okijjawo n'ojja kati bw'osolovinga ekizibu ekyo ne kivaamu ne bakyexchangingamu ne bakuwaamu ki ensimbi kati gwe zino ensimbi omaze okuzikwata bw'omala okukwata ssente ziba tezikyalina makulu amakulu gaazo kwe kuziwa ekitiibwa ng'ogateeka mu kintu ekiraziddemu zizaale kuzaaza ssente nakugamba an economist ne entrepreneur babiri banjawulo batya economist akuyamba okumanya bw'onoosaasaanya ky'olina
An entrepreneur akuyamba okwongera okuzaaza ku kyolina. Ono mutandisi akutandika n'otambula entrepreneur nekigenda nga ki economist n'akuyamba kusaasanya omugamba nina silingisi mutwalo nzisaasanyiza nti nazikutemera ojja kikozesa bwoti ebbiri wano 10 wano 5 7 an entrepreneur agatta ku mutwalo. Tukimanyi nti ababiri abo banjawulo tuteeko kiyiga kati okugatta ku zolina oba okutandika kyeki kyatutawanya mwe tweyiza omwo kati tufenno tumaliza nga tuzeeyo eri nti tuli mukwe kweyiya yensonga lwaki osanga omuvubuka nze era nina ekintu ekimu ekibiitinga obwongo bwange kiriwa nina era mbasanganaku nawo these idiots nekikubira essimu mbukyagala okufera bana abafere ate abayita mu simbo balese container simanya weereza sente container ezo zijjo receiving otunde ebintu kati nga nange bwenzijja twemanyi nze nga nkubuuza ekibuuzo ekiri ekyangwe kibuuzo kyo bibuuze ebyo bifere nze wabingambire nga nkubuuza ngenda zitunda wa zo zirimu ki zo ngenda zitundawa zesaakolako order situmyanga buleego babupale bw'abaana bw'oŋŋamba obuli mu container kati abantu ko balowoleza mu ddiiro oli omusanga ajja kugamba nina ddiiro bwekutuka ngenda kuba mugagga tasobola obugagga tebabuloota obugagga si kirooto nedda simanyi bakigambo kirooto manyi nakyo kyalina obugagga tebabuloota kulota ng'oli mu ssente okulota oli mu kalina balota vision gye balota kwegamba mu kifo ky'okuloota nti nina kino loota ntandikwa yakyo kikyoyagala nsuubira kufaanana ntya so si kuloota ng'ofaanana ekyo buli olowooza nsuubira kufaanana ntya ogera tutandika okukikola olabe ng'okikola ki ng'okituukako nze bw'ona osanga abantu abansinkana emyaka 7 emabega simanyi Morisi niwe baana kimugambako naye abantu emyansinkana emyaka 7 emabega ne bagamba nga nze sijja kusula mu nnyumba y'amabaati wakigaana no kubanga nakulirako ewaffe ekikabala nga tusula mu nnyumba ey'essubi nga towulira nkuba enkuba ogiraba ku makya kati era oyagala kwewaka olemu okuwulira enkuba era oyagala ya ssubi nanti kati ey'essubi enzungu yetegula bukya ku makya n'osanga ng'enkuba yatonye bweru tewanyiwulidde teyakutataganyisa kyekyali ekirooto nkiraba kakati ennyumba eyo gyenjagala tegwa bugwi bagikolerera otandika 1 by 1 process by process nogizimba totogenda kugwa bugwi nti newebaka mukuba eryo ng'ogenda ku ekyo jasanga ba alibox bajja kukutwalako babeeko we bakukomya obaako matabi ge gakongoka kati abantu abo bakulinyisa ekiki okutuuka wookola ki wogenda kakati abantu abasinga awe tusinga okufiirira n'osanga ng'omuntu omwana ono alowooza nti olina siringi sinnewuunyisa olina miliyoni 2 osanga omuntu ng'akaaba nti miliyoni zange 10 manya abasawo abaganda bazinsabye zigenda kuzaala bw'obanga olina kapasite ezaaza miliyoni 5 ezange lwaki gwe toweezaaliza zizo n'otandika kunfera bufezi lwaki gwe oyagala nze nkuwa ezange zoba ozaaza nkuwa ezange ozizaazise naye ate kati lwaki tozaaza zizo n'onkozesa n'ompa ssente zo nenzikoze nga bwe nkuwa amagoba kweyiya okitegeera n'osanga abantu era lumu nalina bano bebayita ba motivational speakers omu nali nkaayana naye nemugamba gwe oyagala tubuulira bintu bitugaggawaza okitegedde naye nga tukusasula oyagala nkusasula ombuulire ebigenda kyusa obulamu bwange sooke kusasula sooke nkusasule gwe lwaki tokola ebyo byoyagala okuŋŋamba nkole okyuse obulamu bwo nga nze sikuwadde
sanga ye yabukyusa wafuukidde motivation speaker. Then kati mabulire waliwo ebintu kati gobotuuka kweyo level ng'obulamu bwo bwakyuka eyo gye bayita okuddiza ensi yo n'okola foundation n'otandika kugamba nti osomesa abantu kati for free si kukiri yambuli nsimbi bakayo okutegedde like okikola with passion. Nze nakugamba Alibox nze ne bompita wano nti njagala nkwagala wano buli lunaku ku makya sigenda lunaku lenjakera ku makya nkugamba ensasula kubanga byenjagala okugamba bano nze byenkola kati byeyagala obbata kati nze biba bikyusa obulamu bwange bikyusa obwabwe senjagala mu bantu bano lwe lunaku olumu nze nina omusajja omu yajjanga nkyali mu byokutwala abantu ebweru yaleeta mwana we amutwala ebweru ye yaleeta omwana we naye kati tuba tuli mu discussion nengamba nange sisobola kugenda nemubuuza lwaki nangamba manyi nkola mu gavumenti biki njagala kulitayalinga muzayo emyaka nga5 okulitayalinga biki nemubuuza olinawo ki namba sirina naye mbadde nkola bwinti nentuula wansi naye omwami ono nemubuulira kikyasobola okukozesa kyakola ki kyalina akyuse obuki nemugamba nkubuulira mazima ojja kusaba okulitayalinga ng'emyaka gyo teginnawera tobuzaayo 5 genda okole kino mu myaka egi 2 ojja kuba obagange oyagala olitayalinge okitegedde ekyo gwali mu mwaka gwa 2017 mu mwaka gwa 2019 omwami ono yankubira essimu nampita ewuwe nangamba sirina kyensobola kukuwa naye kankuwa obukadde buno 2 ogenda obugulemu embuzi ogiri nga yakyusa obulamu omwami gwenjogerako yali ayogera ku kulitayalinga ng'ate agenda kuba kyeyo around 65 ngereza alinga mu 60 abulayo emyaka 5 alaba gigenda atuuka mu kawungeezi naye talina kyakkolawo olwaleero azimba maka wamuwaki dozi ki kubanga omuntu omanya kyakola ki kyali tuula naye owulire kyasobola n'obusobozi bwe buliwa then omugambe kola kino kubanga nze nange nkozeeko kino bwe nkoze kino kyenkoze eki kyenfunye kubanga nze ngamba abaana bano bonna bantunda myera bantunda buswiti bankola ki tusobola okukyusa obuki obulamu netuva mu kweyiiya bwe muba mubadde mutunda buswiti nga muli ku luguudo okwo muyimiriza emmotoka muli abavubuka 10 buli omu alinawo nalina bu obiti ono alina buno alina buno kati mutuule mmwe mwegatta omuntu ki omu okugulawo business name kyalayisi 2.3 okuguddewo business name bwe mugulawo business name nga mwekutte muddeyo gye musuubula buno bu obiti ne buno buswiti naki nga gurupu omwami ono abibasuubuza ebintu bino ajja bafunamu trust kuba mubadde mujje buli lunaku ne mukola ki nemusuubula kakati mwe muddeyo nga mugamba no fe tugenda ku distributinga kankubuulire nze nina wholesale kungu nga tumaliza nga maliza wholesale yange kungu weeri sirina bakasitoma bajja kugulawo bintu but nina abavubuka bano abavubuka bano sibajja na ssente ne pipiki ze bakozesa nze nzisasula kakati omuvubuka ono najja n'atikka ebintu agenda n'awuyitamu n'afuna bakasitoma najja n'atikka ebintu ng'amanyine waalaga bizinesi ya wholesale ngitandise ndi naawe wano mu January najja wano mu January neva nekugamba bizinesi ya wholesale esobola okukola nali wano wagitandise ngamba mukyala wange tunoonye edduuka ekizimbe tuteekemu kino tubinoonye gye biri bino byenjogerako warehouse biswiti biki byonna mbyogera kuba manyi gye bikola ki gye biva abo babikuleetera ne bakugamba n'okugamba tusobola n'okukuwa ku credit kakati nze bano abaana bagenda ne banoonye bakasoma najja n'asibako ebintu ku pikipiki n'atwala n'atunda n'andeetera ssente akawungeezi ne musasula nga n'amagoba agafunye. Tusibule munnayuganda atulaba Richard Nkoobe. Gwe munnayuganda munnange muvubuka munnange nze njooza emyaka gy'abavubuka tegikoma kwa 35 nze njo ngiyisizza. Nkutegeeza nti okukyusa obulamu temugenda kubaamu kweyiiya. Okukyusa obulamu kugenda kuva mu kuyiiya. Njagala mujjewo ekigambo kweyiiya muteekewo ekigambo kuyiiya. Ate ekyokubiri n'enkubira omulanga mmwe
kigambo ekirungi nkikozesa ntya mmwe abasazeewo nti mujja tukulembera ne tubateekamu obwesige mutukulembere oba twabubawa oba tetwabubawa naye mmwe ne muba mwabwewa oba mwakola atya mutuyambe mutereeze kye bayita system. Omwana ono olwaleero ayagala okuggulawo ka bizinensi gw'omusasuza layisinsi nojja n'omusaba layisinsi ya trading layisinsi ya $30,000 omwaka naye nga ye tasobola mu bizinensi ye tannaba na kutandika kukola magoba kufiisa ssente zisasula lenti naye gw'omusaba trading license omuyambi otya gwa municipality gwa town council gwa district gwa sub county gwa authority oyambi otya omuvubuka oyo yaguddewo ka business ako okusobola okukuwa trading license inga tosobodde namuyamba naye musembayo nja buli najjenga ku TV kuno nafunanga omukisa okukubiriza mu abali mu Ministry of Finance n'ababaka ba Parliament okutuyamba mutuyisa kibayita Islamic banking. Bwe munayisa kibayita Islamic banking unemployment mu Uganda ejja kukendeera ebitundu 9 ku 10 kubanga buli muntu ajja kubanga olwaleero okubuulire mukulu Ali ajja kuba yeewola abantu baagala okukola naye tebalina busobozi bwe bakola ki bwe batandikira bw'ogenda mu zino banka zammwe ze mulina wano ze mwatandika bakwagaza ebintu byotakola ki byotalina tuyanze covid amin akyali muki mungi tuyanza lunaku olwaleero tubadde bwetyo ne bwana Nkubi Richard engineer bwe tubadde olunaku olwaleero tubeebaziza nnyo ate tuba tuzzaawo enteekateeka endala ya programming yaffe esigala etambula gomnaffe atudde era atulaba kwebaza nti webale nnyo webalire ddala okusalawo okubeera naffe olunaku lwonna ate n'ekiro kyonna n'enkeera lyonna webale nnyo tukyazimba omuzikiti gw'Owambogo teekayo kyosobodde okuteekayo tukyali mu kusala nnyama ennaku zino tuziwe ekitiibwa tusobole okulabika nga tutambula obulungi twebaza nnyo bonna bali mu mbeera ey'okusaddaaka mwongeremu amaanyi mu kusaddaaka Salam Charity Foundation yegende wegenze ate twebenga at least waliwo ebikyuka mwebale nnyo mwebalire ddala tusinkana nakujja kola nkya yongeramu amaanyi mu kukola n'okulowooza ekirowoozo bwe kinaakudduka nekikusenguka oyinza okufuuka omulalu atambula obukunya ku street beera bulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.